Ssaza ly'e Buddu. Okusookera ddala nsaba kwebaza omukulu Mbalire direkita w'essomero lino erya St. Mary's High School. Akoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba ng'essaza lino litwala ekikopo. Era emwetubiryeko engalo emirundi egiwerako. Kubanga ye waffe tajja kuvaawo buli kaseera alina okubeerawo. Ate nsaba kubanjulira tekiniko gye mbadde nkola nayo okulaba nga tutwala ekikopo kino. Sookera ddala ku head coach omukulu Simon Bungu amanyiddwa nga Ddunga. Okusaba ojjeko wano abantu bakwetegereze omulundi omulala. Asistanti asooka omukulu Simon Kita. Sewo tukwagala wano. Second assistant omukulu Sekito Sam. Omutenesi omulala Bugembe Ashad owaba golokipa. Oliko owa mukulu Bugembe alabika agenzeeko manju. Kakati tulinawo n'owa fitness omukulu Komake Ekirona. Nako ne munange gwe nkola naye ow'ebyenkimu yakatuuka ye mujuzi Thomas Moa. Sewo yimirira abantu bakulabe yoyo. Welfare weffe abadde atukolera omulimu ogw'ettendo abasambi okuba nga tebalwala bafuna bulungi ebyokulya ebirungi. Omukulu Yaziidi Lugwa. Jangu wano ssebo. Musawo Loozi Muwonge ye musawo wa ttiimu abadde agijjanjaba. Omukulu abadde atambuza ttiimu eno okulaba nga tefuna bubenje, etuuka bulungi n'esamba omupiira ne tuwangula omukulu Ssemaganda Joseph. Tubadde tulinawo n'omukulu abadde akulira mu kampu eyo abasambi babeere bulungi tebatambulatambula. Ye mukulu Muzube kampu manager. Mukibi Fred emanya g'amatuufu. Jangu wano. Tulinawo n'omukulu owa security ye mukulu Kabugo Musa mukulu wange. Oyimirira omukulu wange wakulabe. Omukulu omulala ye manager Sedu. Manager Cedric Sebunya. Sewo jangu oyimirireko wano. N'akulira ebyamawulire ku ttiimu naye tuli wano wadde mbadde nnyimiridde naye wano. Mukulu wa Kuuma Lutamukedde akola ku Radio Buddu. Omukulu Mande naawe jangu oyimirireko wano bakulabe. Coordinator w'abawagizi. Omukulu Julius Sebuliba
naawe jangu bakwetegereze obadde osinga okutunda ttiimu eno. Omukulu oyo Jjuuko naye jangu wano bakulabeko bwobadde osinga okuteekateeka ekisaawe oyo etubadde tuzanyira etuwangula emipiira omukulu oyo yabadde akiteekateeka. Waliwo n'ow'ebyekikugu omulala ku batekiniko mu by'omupiira omukulu Mukiibi Muhamudu. Kambasabe mbanjulire abasambi baffe abalungi abatuwangulidde ekikopo.